Ekitabo kya nnabbi Yoweeri essuula esooka. Okusalira Yuda omusango n'olunaku lwa Mukama. Ekigambo kya Mukama ekyajja eri Yoweeri mutabani wa Pesweri. Abantu bakungubagira okuzikirizibwa kw'ebirime. Muwulire kino mmwe abakadde, era mutege amatu mmwe mwenna abatuula mu nsi ya Yuda. Kino kyali kibaddewo mu biro byammwe, oba mu biro bya bajjajjammwe? Kino mukibuulire abaana bammwe, n'abaana bammwe bakibuulire abaana baabwe, n'abaana baabwe bakibuulire ab'emirembe egiriddirira. Ebyo akawuka bye kafissizaawo, enzige ebiridde, n'ebyo enzige byefissizaawo, kalusejjera kabiridde, n'ebyo kalusejjera bye kafissizaawo, akaacaaka kabiridde. Muzuukuke mmwe abatamiivu, mukaabe amaziga, muwowoggane mmwe mwenna abanywa omwenge olw'omwenge omuwoomerevu, kubanga gumaliddwawo okuva mu kamwa kammwe. Kubanga eggwanga litabadde ensi yange, ly'amaanyi, era omuwendo gwabwe tegubalika. Amannyo gaalyo gali ng'ag'empologoma, n'amasongezo gaalyo gali nga ag'empologoma enkazi. Lizikirizza emizabibu gyange, era lyabuluzzaamu emiti gyange emitiini. Ligisansabuddeko ebikuta, era ligissudde ddala wansi, amatabi gaagyo gafuuse meeru. Kungubaga ng'omuwala embeerera eyeesiba ebibukutu bw'akungubagira bba ow'obuvubuka bwe. Ekiweebwayo eky'obutta n'ekiweebwayo ekyokunywa bimaliddwawo okuva mu nnyumba ya Mukama. Bakabona bakungubaga abaweereza ba Mukama. Ennimiro zizise, ensi ewuubadde, kubanga eŋŋaano ezikiriziddwa, omwenge omusu guweddewo, n'amafuta gaweddewo. Munakuwale mmwe abalimi, mukungubage mmwe abawawaagula emizabbibu olw'eŋŋaano ne sayiri, kubanga ebikungulwa eby'omu nnimiro bizikiridde. Omuzabbibu guwotose, n'omutiini guyongobera, omukomamawanga n'olukindu n'omucungwa, emiti gyonna egy'omu nnimiro giwotose, era n'essanyu ly'abaana b'abantu liweddewo. Mwesibe ebibukutu, mukungubage mmwe bakabona, muwowoggane mmwe abaweereza ab'oku kyoto. Mugende munda, muyite mu kiro nga muli mu bibukutu, mmwe abaweereza ba Katonda wange. Kubanga ekiweebwayo eky'obutta n'ekiweebwayo ekyokunywa bikwatiddwa okuva mu nnyumba ya Katonda wammwe. Mutukuze okusiiba, muyite okukuŋŋaana okutukuvu, mukuŋŋaanyize abakadde ne bonna abali mu nsi mu nnyumba ya Mukama Katonda wammwe, era mumukaabire Mukama. Zitusanze olw'olunaku olwo, kubanga olunaku lwa Mukama lunaatera okutuuka, era lulijja ng'okuzikiriza okuva eri omuyinza w'ebintu byonna. Emmere temaliddwawo ffe nga tulaba? Essanyu n'okujaguza okuva mu nnyumba ya Katonda waffe tebikomye? Ensigo zivunda okuva mu bikuta byazo, amawanika galekeddwawo, amaterekero goonooneddwa, kubanga eŋŋaano eweddewo. Ensolo nga zisinda, amagana g'ente gasobeddwa, kubanga tezirina muddo, weewaawo n'ebisibo by'endiga birekeddwawo. Ayi Mukama, gwe nkaabirira, kubanga omuliro gwokezza amalundiro ag'omu ddungu, n'ennimi zaagwo zookezza emiti gyonna egy'omu nnimiro. Weewaawo ensolo ez'omu nsiko zikuwankirawankira, kubanga emigga egy'amazzi gikalidde, n'omuliro gwokezza amalundiro ag'omu ddungu. Yoweeri essuula ey'okubiri. Enzige ng'akabonero k'okulabula ku lunaku lwa Mukama. Mufuuyire ekkondeere mu Sayuuni,
era mukube enduulu ku lusozi lwange olutukuvu. Abantu bonna abali mu nsi bakankane, kubanga olunaku lwa Mukama lujja era luli kumpi, olunaku olw'ekizikiza n'ekikome, era olunaku olw'ebire n'ekizikiza ekikutte. Ng'ekizikiza ekikutte lisaasaanira ku nsozi, abantu abangi era ab'amaanyi tewabangawo babafaanana, so tewalibaawo nate oluvannyuma lwabwe okuyita mu myaka emirembe gyonna. Omuliro gwokya mu maaso gaabwe, era emabega waabwe ennimi z'omuliro zaaka. Ensi eringa olusuku lwa Adeni oluli mu maaso gaabwe, naye emabega waabwe ddungu eryazika, era tewali kiwona ku zo. Enfaanana yaazo eringa ey'embalaasi, era ziddukanga ng'embalaasi bwe zidduka mu lutalo. Zibuukira ku ntikko z'ensozi, nga ziwuuma ng'amagaali, era ng'omuliro bwe gutulika nga gwokya emisambu, ng'eggye ery'amaanyi eryetegese okulwana olutalo. Mu maaso gaazo abantu banyiikaavu, amaaso ga buli omu gafuuse ebbala. Ng'abalwanyi zirumba, ng'abaserikale zirinnya bbugwe, era zitambulira mu kkubo lyazo, nga tewali n'emu eva ku mugendo. Tewali eziyiza ginnaayo kugenda, buli emu esimba ng'etambulira mu kkubo lyayo, era ziwaguza awali ebyokulwanyisa ne watabaawo aziyiza. Zifubutuka ne zizinga ekibuga, zibuna bbugwe waakyo, ziwalampa ne zituuka mu nnyumba, ziyingirira mu madirisa ng'omubbi. Ensi ekankana mu maaso gaazo, eggulu lijugumira. Enjuba n'omwezi bibaako ekizikiza, n'emmunyeenye zirekayo okwaka kwazo. Mukama ayogera n'eddoboozi lye mu maaso g'eggye lye, kubanga eggye lye ddene era lya maanyi. Oyo atuukiriza ekigambo kye wa maanyi. Olunaku lwa Mukama lukulu, lwa ntiisa nnyo nnyini, era ani ayinza okulugumira? Okuyita abantu okwenenya. Era naye ne kaakano, bw'ayogera Mukama, munkyukire n'omutima gwammwe gwonna, n'okusiiba, n'okukaaba amaziga, n'okuwuubaala. Era muyuze omutima gwammwe, so si byambalo byammwe. Mukyukire Mukama Katonda wammwe, kubanga wa kisa, era ajjudde okusaasira, alwawo okusunguwala, era akwatirwa nnyo ekisa, era yejjusa obutaleeta bubi. Ani amanyi obanga taakyuke ne yejjusa, n'abalekera omukisa? Kye kiweebwayo eky'obutta n'ekiweebwayo ekyokunywa eri Mukama Katonda wammwe. Okulangirira okusiiba. Mufuuyire ekkondeere mu Sayuuni, mulangirire okusiiba, muyite okukuŋŋaana okutukuvu. Mukuŋŋaanye abantu, mutukuze ekibiina, mukuŋŋaanye abakadde, muleete abaana abato n'abawere abayonka, omugole omusajja ave mu kisenge kye, n'omugole omukazi ave mu nju ye. Bakabona abaweereza ba Mukama bakaabire amaziga wakati w'ekisasi n'ekyoto, era boogere nti, saasira abantu bo, Ayi Mukama, so towaayo busika bwo okuvumibwa, n'amawanga okubafuga. Kiki ekinaaba kiboogeza mu mawanga nti Katonda waabwe ali ludda wa? Okusaasira kwa Katonda n'okusalira amawanga omusango. Katonda addiza ensi obugimu. Awo Mukama n'alumirirwa ensi ye, era n'asaasira abantu be. Awo Mukama n'addamu n'agamba abantu be nti, laba, mbaweerezza eŋŋaano, omwenge n'amafuta, era mulikkuta, so siribafuula nate kivume eri amawanga. Ndibaggyako eggye ery'obukiikakkono ne nditwala wala, era ndibagobera mu nsi enkalu eyalekebwawo mu maaso ge mu nnyanja ey'ebuvanjuba, n'emabega we
mu nnyanja ey'ebugwanjuba, ekivundu n'okuwunya kwabwe okubi kulirinnya, kubanga bakoze bikulu. Sotya ggwe ensi, sanyuka era ojaguze, kubanga Mukama akoze bikulu. Temutya mmwe ensolo ez'omu nsiko, kubanga amalundiro ag'omu ddungu gafuuse ga kiragala, omuti gubala ebibala byagwo, omutiini n'omuzeyituuni gibaze ebibala bingi. Kale musanyuke mmwe abaana ba Sayuuni, era mujagulize Mukama Katonda wammwe, kubanga abawa enkuba eya ttoggo mu kigera kyayo ekisaana, era abatonnyeseza enkuba eya ttoggo n'eya ddumbi nga bwe yagibatonnyesezanga edda. Amawuuliro galijjula eŋŋaano, n'amasogolero galibooga omwenge n'amafuta. Era ndibaddizaawo emyaka gye mwafiirwa ne byonna enzige bye zaalya, kalusejjera n'akaacaaka n'akawuka, eggye eddene lye nasindika okubalumba. Kale munaalyanga bingi nnyo ne mukkuta, ne mutendereza erinnya lya Mukama Katonda wammwe abakoledde eby'ekitalo. Abantu bange tebaliddayo nate kuswazibwa. Mulimanya nga ndi wakati mu mmwe Isirayiri, era nga ndi Mukama Katonda wammwe, so tewali mulala. Abantu bange tebaliddayo nate kuswazibwa. Olunaku lwa Mukama. Awo olulituuka oluvannyuma lw'ebyo, ndifuka omwoyo gwange ku bonna abalina omubiri. Kale batabani bammwe ne bawala bammwe baliragula, abakadde bammwe baliroota ebirooto, abalenzi bammwe baliraba okwolesebwa. Ku baddu n'abazaana bammwe mu nnaku ezo nabo ndibafukako omwoyo gwange, era ndyolesa eby'ekitalo mu ggulu ne mu nsi, omusaayi n'omuliro n'empagi ez'omukka. Enjuba erifuuka kizikiza, n'omwezi gulifuuka omusaayi. Olunaku lwa Mukama olukulu era olw'entiisa nga terunnatuuka. Awo olulituuka, buli alisaba erinnya lya Mukama alirokoka, kubanga ku lusozi Sayuuni ne mu Yerusaalemi walibaawo abo abaliwona nga Mukama bwe yayogera, era mu baliwonawo mulibaamu abo Mukama b'aliyita. Yoweeri essuula ey'okusatu. Mukama asalira amawanga omusango. Kubanga laba, mu nnaku ezo ne mu biro ebyo, bwe ndizzaawo emikisa gya Yuda ne Yerusaalemi, ndikuŋŋaanya amawanga gonna ne mbaserengesa mu kiwonvu kya Yekosafaati. Kale ndisinziira eyo ne mpolereza abantu bange n'obusika bwange Isirayiri be baasaasaanyiriza mu mawanga, ne bagabana Isirayiri ensi yange. Era bakubidde abantu bange obululu, baatunda omulenzi okusasulira omukazi omwenzi, ne batunda omuwala okugula omwenge banywe. Kiki kye muli gye ndi, mmwe Ttuulo ne Sidoni n'ebintu byonna eby'Abafirisuuti? Mulina ekintu kye musasulira? Bwe muba mulina kye munsasula, nange ndyanguwa mangu okubeesasuza. Kubanga mututte effeeza yange ne zaabu yange, era ne mutwala mu biggwa byammwe ebintu byange ebirungi eby'omuwendo. Mwatunda abantu ab'e Yuda n'ab'e Yerusaalemi eri Abayonaani, ne mubatwala ewala n'ensalo yaabwe. Naye kaakano nja kubaggya gye mwabatunda, era nammwe ndyoke mbasasule ekyo kye mwabakola. Nditunda batabani bammwe ne bawala bammwe eri abantu ba Yuda, nabo balibaguza abasajja ab'e Seba, eggwanga eriri ewala,
kubanga Mukama yakyogedde. Katonda alagira Yuda ebikwata ku mawanga. Mulangirire kino mu mawanga, mutegeke olutalo, muyite abasajja ab'amaanyi, abasajja bonna abalwanyi basembere, bambuke. Muweese enkumbi zammwe okuba ebitala, n'ebiwabyo byammwe mubiweeseemu amafumu. Omunafu ayogere nti ndi w'amaanyi. Mwanguwe mujje, mmwe mwenna ab'amawanga ageetooloddewo, mwekuŋŋaanyizeeyo. Leeta gye tuli abalwanyi bo, Ayi Mukama. Amawanga gasituke gaserengete mu kiwonvu kya Yekosafaati, kubanga eyo gye ndituula okusala omusango gw'amawanga gonna ageetooloddewo. Muteekeewo ekiwabyo, kubanga ebikungulwa byengedde. Muyingire, musambe, kubanga essogolero lijjudde. Amabanvu gayiika, kubanga obubi bwabwe bungi. Oluggube lw'abantu bali mu kiwonvu omwo okusalirawo. Kubanga olunaku lwa Mukama luli kumpi mu kiwonvu omwo okusalirawo. Enjuba n'omwezi biriko ekizikiza, n'emmunyeenye zireseeyo okwaka kwazo. Katonda aliwa abantu be omukisa. Awo Mukama awuluguma ng'asinziira mu Sayuuni, eddoboozi lye libwatukira mu Yerusaalemi, era eggulu n'ensi bikankana. Naye Mukama kiddukiro eri abantu be, era ekigo eky'amaanyi eri abaana ba Isirayiri. Bwe mutyo mulimanya nga nze Mukama Katonda wammwe abeera ku Sayuuni, olusozi lwange olutukuvu. Yerusaalemi kiriba kitukuvu, era tewaliba bannamawanga abalikiwangula nate. Awo olulituuka ku lunaku luli, ensozi ziritonnya omwenge omuwoomerevu, n'obusozi bulikulukuta amata, n'obugga bwonna obwa Yuda bulikulukuta amazzi, era oluzzi luliva mu nnyumba ya Mukama ne lufukirira ekiwonvu Sitimu. Misiri erifuuka matongo, ne Edomu erifuuka ddungu eryalekebwawo olw'obukambwe obwakolebwa ku bantu ab'omu Yuda, kubanga bayiwa omusaayi ogutaliiko musango mu nsi yaabwe. Naye Yuda alibeeramu abantu ennaku zonna, era ne Yerusaalemi okuva ku mirembe okutuuka ku mirembe gyonna anaabanga bw'atyo. Era ndiwoolera eggwanga olw'abo abattibwa, siritaliza bazzizza musango, kubanga Mukama abeera mu Sayuuni.